mutebi oba ayagala ettaka aligule oba yalisikira okuva ku kitaawe abeere nalyo netondira public land noliyita private land oba oyagala state within the state ekyo tukiganyi kubanga ebyo taata womutesa byakola that is the truth and my friend if you don't want the truth that is the truth. Ngena kuzo mwezi munana omwezi guno Minister Sam Mayanja ngasinzira mbitundu ebyemukono yavudeyo nategeeza nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri bwatalina ttaka wano mu ggwanga Uganda wabula olwaliro okusinziira ku bavubuka ab'enjawulo abeegatta mu kibiina ekya Buganda kwekwaffe ssaako n'ebibiina ebirala bavudeyo ne bavumirira ebigambo bya Minister Sam Mayanja ne bategeeza nti kuno kubeera kuvvoola bwakabaka kiruma nnyo Abaganda n'abantu ba Kabaka abamuwanga amalala bwe balaba omuntu avuma atyoboola alengezza avvoola ajerega Kabaka kino minisita omubeezi w'ebyettaka Dr. Sam Mayanja kikoledde kati emyaka 10 kale twongera okulabula mukulu Sam Mayanja lekera awe ejjogo akamanyiiro bw'oba oyagala okumanyiira ddayo waka famire yo n'abaana omanyiira abo ne weesonyiwe Buganda bano nga bakulembeddwa kyazze Bashir baagala omukulembeze w'eggwanga amulagira Alekulire oba amukyuse ng'ekizimba tekinnasamba ddagala era tugambye nti yandibadde awummuzibwa twagala muntu omukulembeze abeere nga ye muntu asinga okuba n'empisa ennungi wamu n'okusaba pulezidenti amuwummuze kuba minisita tusaba pulezidenti Museveni naye akomye okulonda abakulembeze abatawaanya obwakabaka weetonda oba teweetonda wabula tukutegeeza nti tulekedde kyakusalawo we tukusangira oba kiboga oba buwekula oba kyaddondo ng'ovvoola Ssaabasajja aba baasituse mu lukiiko ne baluvaamu buvi ne batamba ne bagenda baakoze omulimu gwabadde munene ne wabadde osaanamu ne kibooko wabula era ono asiimye Sendi Joakim eyakazibwako erya musajja wa Kabaka eyavuddeyo n'awakanya ebigambo bya Minisita Sam Mayanja bw'atyo n'asaba abantu okumuboola oba okusibira omuntu yenna ekikookolo avvoola obwakabaka n'ennono zaabwo baza nnyo musajja wa Kabaka Sendi Joakim eyakulemberamu okulwanirira ekitiibwa kya Kabaka emukono minisita ngavvoola Kabaka tukulabula olwaleero era mmwe tubatunulidde n'ezo joji tugenda balondoola tugenda baboola mu buli mbeera yonna ja kusaba buli muntu yenna ali ebweru ng'otunuulira omuntu avvoola namulondo tosirika okusinziira ku kyazze Bashir nga ye ssentebe owa Buganda kwekwaffe ategeeza nti Minisita Sam Mayanja asaanye aveeyo mbagirawo yeetonde olw'ebigambo bye wabula era ategeezezza nti mu kaseera kano ono bw'aba akozesa amaanyi ge ku nsonga z'ettaka tazikomya mu Buganda bwokka wabula agendeko n'ebitundu ebirala kubanga obwakabaka oba Obuganda si bwe bwokka obulina endooliito ku ttaka twagala yeetonde kuba omuntu omuyivu yeetonda ate okwetonda kya bugunjufu era bazze ne beetonda mu balabi nkoowoola abavubuka mwenna gye muli obutaddamu kukkiriza jjogo lya Minisita Mayanja ku ttaka lya Buganda bannabuganda kwekwaffe bagamba nti singono teyeekomako yandiwaliriza Obuganda okuva mu mbeera era ne balabula omukulembeze w'eggwanga okulonda ng'abantu abamunoonyeza obuwagizi so so okumukyayisa ebikolwa bye bitunakuwaza bitunyiza bitukyayisa gavumenti mwawerereza era bitukyokooza kiyite provocation baminisita abo baalonda ab'ekibogwe gy'abajja n'abaleeta okutuula ku Buganda ky'ekiseera wano mu Buganda tuli banyiivu nnyo tukulindiridde ffe tuliwo okkuuma nakutaasa Nnamulondo nsaba abavubuka bonna abantu ba Buganda ffenna tunyweze tutaase Nnamulondo kyambadde Shadrack Joshua KTV amalindirire webale nnyo munaffe kyambadde.